Neyanziza nnyo mutaayi Tom, weebale kumbagulizaako nate. Omanyi munywanyi wo bw'akubuulira nti ekitooke ky'omusambwa ate kireese enfuluuta, gwe ne bw'oba oli ku mmambo ozibuukako ate n'ogamba nnaazisongola olulala. Ne bw'oba ng'oli mufumbalanga ng'ogezaako okugujulagujula obukwabaaya oba okuggya obutente ku ntulumba, osooka wamma n'obinnyika mu nsuwa obaako ku by'ogenderera ebirala, oba n'ofumita empiso mu kiryo n'olema okwenenulira kakyali, kubanga munnange ijjo kalanda lugone ku nkanaga agasuulayo. Ate jjukira nti omuwuluka kyejo alya za mu mutanzi. Kale sijja kutolooga ng'omwana gw'engabi nti ekijja kijje, entoloogo efiira mu magandaazi. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya mufulire n'atagwira kyeya kimu kiwowolo, munyogwavu atalina mazzi talya ssaava, omwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja, eyakuwandiikira ekitabo Olulasangeye. Kino ky'olabako Olulasangeye, kitabo eky'ebyafaayo buli Muganda yenna ky'alina okunoonya ennyo kulaba nga kibeera mu maka ge, ku mmeeza yo, awo abaana bakisome, abagenyi bakisome, omukyala asome, omwami asome. Olulasangeye Oluganda Dictionary kinyonnyola ebigambo ebizibu, engero, ebyafaayo, ebisoko, ennono eza buli kimu, eza buli ngeri. Kirimu obukusike bw'olulimi Oluganda bwonna. Kiikyo nga bw'okiraba awo, kiba kya 100,000, kyawandiikibwa Munnabusiro. Waliwo kino kye bayita olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi, era nga nakyo kyawandiikibwa omusomesa omukenkufu Munnabusiro, gw'owulirako era gw'olabako. Gw'ate ky'olabako ky'obuuza nti endiga yazaala bumeka. Munkola bulungi nnyo mmwe abagoberera Munnabusiro ku YouTube channel eno, munkolera ddala bulungi kufaananako ate omuziziko kye gukolera ekizaana mu y'ekisuuwa, kubanga mujja kumanya ebirala eby'ensonga. Bassekabaka b'ensi muwawa, era nakyo kyawandiikibwa omukenkufu y'omu. Kino kirimu byafaayo bya nsi nga tennafuuka Buganda. Mulimu ekiyitibwa effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 2022, era nakyo nga kitabo okyetaaga, kirungi nnyo, kinoonyeeko, okyetaaga. Kale nno ku 0781 599 343 ng'ofuna ebitabo bino, ng'ate naawe okenkuka mu lulimi Oluganda, nga bagamba nti owa busajja bukirana, gw'ate munnange ettungo likira eddonge, obusajja bukirana, oluwambo lukira olusinga, ebikawa bisiŋŋana, ettungo likira eddonge. Bwe ntyo nno bwe nzize magulu ga nkuba. Kaakati kasimbira kaataba ate n'olwaleero. Kati leero tugenda kusomesa abantu ku lugero luno olugamba nti ndikugula akunkumula lutembe. Ndikugula akunkumula lutembe. Olugero luno ngenda kunnyonnyola olutembe, naye amakulu gaalwo nti abantu abamu basindiikiriza bannaabwe mu bubi obw'engeri ezitali zimu, naye ate ebizibu ebimala okubayinga oba obubi obwo bumala okubakola obubi, era nga bano babeesamba ng'ate tebakyabafaako. Kugeza waliwo bangi abasindiikiriza bannaabwe okukola ebikolobero, bamu babayinaayina, bagamba ayinaayina omulogo yamwokesa amadudu, babayinaayina babeere nga bakola ebikolobero ku bantu bannaabwe abalala, ate oluvannyuma ne babata ne babasuulawo ne babaleka nga bamaze obakozesa ebikolobero. Kakati olugero olwo lwe lugero lugamba nti ndikugula akunkumula lutembe, lutukubiriza okwegendereza abantu. Teweeyinulayinula, takuyinula, tebakuyinula, teweeyibaalira ku bantu ng'okola ebintu, teweeyibaalanga ng'olina ky'okola, kubanga weeyibala kubanga gundi kola ekintu nga ggwe okikola, so si kweyibala na kweyinulira ku bantu. Olutembe nno olwogerwako y'ensawo y'Omuganda ey'ennono kw'atereka ensimbi. Olutembe ebbanka y'Omuganda ey'ennono lwabanga luwuzi nga kw'ateeka ensimbi ng'azitugga ng'azitugga. Towulira enjogera egamba oba olugero olugamba nti nno n'abalira ku luwuzi ezitali ntunge ziwuubira. Oluwuzi olwo lwe twogerako lwe lutembe. Kale mubeere bulungi, sijja kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi. Mbadde ne muganda wange Musaazi Tomusa, Tom, wa Tomusa Concepts. Musaazi Tom, mwebale kutulaba. Tambuza omukutu guno gutuuke ewalala. Share, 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 share. Mweraba.